Justine Nakagwa gemanya gange program bagiyita Buuza Omusawo wano ku Bukedde TV. Tubeerawo ku Monday essaawa 8 ate n'olwokubiri zibeera essaawa 8. Olunaku olwale tuli Kampala Hospital. Waliwo scan, ekyuma kino tekirabikalabika mu Uganda, bakiyita MRI. Tugenda kulaba bakebera bulwadde ki, omulwadde otuuka otya okubeera ng'okeberebwa nga bakozesa ekyuma kino, ate obeera n'emikisa gy'enkanawa okubeera nti bye bazudde n'ekyuma kino bibeera bituufu. Ebyo byonna mu pulogulaamu ya Buuza Omusawo, naye nno tugenda kwegatta ku Dr. Nsubuga. Ye dokita agenda okutuyitiramu ku biki bye bakola n'ekyuma kino. Ye ate omulwadde aliyo biki by'abuuza, oba oliawo nawe osobole okubeera ng'obiganyulwamu. Nga bulijjo tugamba tuweereza ekibuuzo, okwata essimu yo n'owandikamu ekigambo omusawo n'oteekamu ekibuuzo n'okiweereza ku 8338, olwo nno omusawo n'abeera ng'akikuddamu. Tovaawo, tugenda kutunulira ekyuma MRI, tuli Kampala Hospital. Leka twegatte ku dokita tulabe biki by'atugamba. Dokita, ekyuma kino kyawukana kitya ku sikaani eno eya bulijjo gye tumanyi? Njagala tutandikire wano. Ekifo kino mwe tuteeka ebintu byonna ebikwata ku mulwadde, emyaka, obuzito, bulwadde ki, byonna tutandikira wano. Nga tetunaba omulwadde okumuyingizaayo, waliwo ebibuuzo ebirala bye tumubuuza okusinga ennyo oba baamulongosaako. Naye nga ekikulu ennyo ng'oyagala kumanya oba omulwadde alimu ebyuma mu mubiri, kubanga ekyuma kino bwe kisanga nga olimu ebyuma tebikwatagana, kubanga nabagambye nti kikola ki? Kisika, kikola nga magnet. So ekyokulongoosa si kye ekikulu, ekikulu kyakubeera ng'omuntu taliimu kyuma kirala. Kwegamba era ekyuma okukiteekamu omuntu baba bamulongosezza nga bwomenyeka oba okugulu ne bateekamu ebyuma kwata magumba, oba waliwo bano ab'emitima nga waliwo ebyuma bye bateekamu okuyamba omutima okukuba obulungi. Naye nga bwe kisanga nga omuntu alimu ebyuma oba kya mutima oba kya kugulu oba wonna, oba ng'omuntu yakubibwako amasasi obuganga ne busigala muli, ekyuma kino takolebwako. Kiba kya bulabe. Kati kiba results, bw'oba ogenze mu maaso results ba nfu. Naye nga era tosobola genda mu maaso kubanga n'omulwadde yennyini kisobola okusika, kiba kisika ebyuma ebyo ebimuli munda. Ekyuma kyokka kye tuyinza okukozesa waliwo kye bayita titanium. Titanium. Kati bw'oba okozesa titanium omulwadde oba omuyingiza. Naye bwe bibeera bino ebirala byonna abatayingira mu sikaani. Ki ky'otegeeza bw'ogamba titanium? Titanium kika kya kyuma. Waliwo ebyuma bye bakozesa mu mibiri gyaffe, naye nga titanium ennaku zino bamukozesa nnyo, kubanga ye ne waba nga bamutaddemu omulwadde aba asobola okuyita mu bino ebyuma byonna byonna awatali buzibu bwonna. Kati azze mumaze omubuuza ebyo byonna ebibuuzo. Mukisanze talina kyuma. Kati bwe tumala ng'era tumubuulira nti sikaani eno egenda kumala dakiika wezi ti oba nga 3 oba 4, tumugamba nti alina okugalamira. Kwegamba kisinza ki kye tukola, naye nga aba agalamidde talina kwenyeenya, talina kwekyusa. Sikaani bwe beegenda mu maaso tewali bulumi bwonna bwawulira. Mpozi n'ekirala, wekiba kikola gwayo waliwo ebikoonakoona munda mu kyuma, buli webikoona ekyuma kiba kikola gwayo. Egamba n'omulwadde era tumugamba yenyabo. Naye nga ku baana abato ennyo abasinga tubeebasa, naye nga oluusi ofunamu n'omuntu omukulu nga okwegamba omanyi abamu bwe bakitunuulira batya nti ate ontwala wa ate kino ki giwakiri munneebase. Kati bwe kiba nga kyetaagisa mubeeramu n'abakulu be twebasa. Kwegamba kati ekyokukoonakoona ekyo omulwadde tumubuulira nti bw'oba okiwulidde teweekanga, kubanga w'oba omutaddeyo buteesi n'awulira ebyo era tomanya ayinza okubuukayo ng'atidde.
Okay. Aha. Omulwadde azze mutaddemu ebyo na mbimubuuzizza. So kati bwe tumala ebyo byonna nga tumuyingizaayo era tuyingireyo tulabe. Yes. Ekyuma kikola ne ku baana abato oba ku bakulu bokka? So nga we nagambye wano bwe tuteekamu ebikwata ku mulwadde. Emyaka mbeera mwagala gyaki? Emyaka gituyamba okumanya kubanga omanyi oluusi waliwo obulwadde obukwata ennyo abantu abasangibwa oba mu myaka oba 20 oba 30 bwe kiba kyesetinze kimanya nti kakati ono nja kumuwa amaanyi agenkana okusinziza ku weitiyo era kati omuntu oliwo aba alimbye naye tasobola kulimba kubanga n'ebipimo tubirina. Program bagiyita Buuza Omusawo, Justine Nakagwa gemanya. Twatandise dda, kino kyekyuma, simanyi nnyo, ne kano ke kasenge we tuyingidde. Mu background ky'olaba kyekyuma, MRI. Sikaani ya kika kya njawulo etali ng'eri gy'otera okukozesa. Bingi nnyo bye twagala okumanya. Simanyi nawe oyinza okuba olina ekibuuzo naye bulijjo tubagamba nti muweereze ebibuuzo. Temwefuula basawo bammwe kubanga temwabisoma tulina baana ababisoma. Bw'oba oyagala okuweereza ekibuuzo tugamba nti okwata essimu n'owandikamu ekigambo omusawo n'obukawo akabanga. Oteeramu amannya go oyinza otuwa ne ku background y'obulwadde n'oteekamu ekibuuzo n'okisindika ku 8338. Nga bwe tutuuse wano njagala okubeera nga nengata ku musawo tugenda funayo omulwadde waliwo gw'ensanyize bategeka ajja kutuyamba abuuza ebibuuzo bye yandyagadde okubuuza omusawo abimubuulire oluvannyuma tugenda kubeera nga tugenda maaso. Dr. Nsubuga. Yes, kati simanya ajjako essaawa ajjako ebyuma ajjako bikikiki. Ye ensonga eyo eva ku magnet eno yeno gye nkutteko. Magnet eno esika ebyuma. Mugana ne kamera zaffe okuyingira okumpi. Ye kamera zammwe saagala zoononeke. Saagala zoononeke. Kati ekyo kakinzizeyo ku oli omulwadde gwe wagambye singa abeera abalimbi oba nga tabagambye nti alina ebyuma mu mubiri. Ekitegeeza nti bwe mukimuteekamu ebyuma bivaayo ne bidda ku ngulu kiri kita. Tebivaayo naye nga bigamba bisobola oluusi okwekyusakyusa muli mu mubiri. Kati mu kwekyusakyusa okwo ne bibaako ebitundu eby'omunda ebikosa. Ye. Kale twagala tulabe bw'okola tufune omukisa ogubuuza ku balwadde bo ndowooza onootukkiriza oba nabo banaatu. Nja kubakkiriza. Beeyanziza. Uyashumu eri omulwadde avuddeyo ayingidde muno. Ye. Kati omulwadde w'ayingira muno oluusi babaako n'ebibuuzo bye bandyagadde okubuuza. Naye bw'aba talinayo kibuuzo kyonna tumugalamiza ku kitanda kino ky'olaba. Kisinziira ku ki kye tugenda okukola. Kati ng'ono gwe tulina olwaleero tugenda kkebera omugongo ogwa wansi gye tuyita lumbar spine. Omugongo gumuluma? Gumutawanyamu. Okay. Katulabe. Katugende mu maaso. Kati omulwadde engeri gye tumugalamizza olaba nti wansi wano ku maviivi waliwo kye tutaddewo na wano ku mutwe kwegamba waba agalamidde bw'ati kiyamba omugongo okubeera nga tagukosa. So kati mu kisettinga okusinziira ku ki kye mugenda okukebera? Ye, okusinziira ku ki kye tugenda okukebera. Kati bwe kibeera nga kino kitundu wenu kyawaggulu bwebega side. Kati bwe kibeera nga kyawaggulu gundi eno tugiyita coil. Ye, kakati kiba kyanjawulo. Ye, kakati kino kye tugenda okukozesa kyakkebera paati eno eya wansi. So kati ebisipi bikyukakyuka? Ye, bikyuka era era byebyo biri mabegawo. Ye. Okay. Ye. Emikono banga. Kati kasita tusiba tutyo paati eya wano ebeekoze eki ebeewedde. Emikono gy'omulwadde gisobola okubeera giti nga bw'agitadde oba asobola okugiteeka ku kifuba bw'ati.
abasinga obungi baba bajagala kubeera ku kifuba. Kati bwe tumala awo nga tumuyingiza, akataala kano katuyamba okulabira ddala okulaba part gye twagala okukolako. Okalaba akamyufu, okalaba akasaze. So kakati ne tulyoka tumuyingiza. Kati bw'omala kufuna part gy'ogenda okukebera n'omala okumanya ddala nti wewo, ng'olyoka owali epeesa gy'onyiga emutwalira ddala eri munda gye tugenda okukolera scan. So omulwadde kasita ayingira n'atuuka mu makkati ga magnet eno, kiba kitegeeza nti essaawa ey'okukola etuuse. Naye nga temunnatandika? Tetunnatandika. Ati nga temunnatandika kukola? Kansooke ndabo ayina ky'ayagala okubuuza. Simanyi ki ky'alowooza essaawa. Kale. Sebo. Mangi nyaba. Otidde totidde? Ntiddemu. Ate gwe otidde ki? Nandyagadde kubuuza omusawo, kuba mpulira batugamba nti ebyuma bino bikendeeza obulamu. Simanyi kino kyenyingiddemu kyo kiri kitya? Ssebo weebale nnyo ekibuuzo. Ebyuma bino bw'oba obikozesezza obulungi, nga bw'oddira kubanga kati nga buno bw'ofuna oba ng'eddagala ng'eddagala bakugambye oba omire empeke ebbiri emirundi esatu, naye gwe n'osalawo oba omire empeke kkumi, owone mangu, awo osobola okufuna ekizibu. Kati n'ebyuma bino bw'oba obikozesezza mu ngeri entuufu tebirina buzibu bwonna. Ate n'ekirala eky'okukendeeza ku bulamu, abantu abasinga bakiteeka nnyo ku ebyuma ebyeyambisa amasannyalaze aga x-ray, naye nga kino temuli x-ray. Kwegamba kino temuli x-ray n'akamu n'akeddagala. Kale sa. Oze wano nga owulira otya? Ng'omugongo gunnuma. Kati gwe watuuse otya okusalawo okujja mu kino? Abasawo ewalala baalemereddwa ne bakusindika mu kino baggwe bwe wakimanyako n'ogamba kanzije? Nedda, nali ndumizibwa nnyo omugongo ne ngenda ew'omusawo. Kati omusawo n'angamba nti okulaba kyekinnuma kyennyini ekireeta obuzibu tulina okugenda mu MRI bakole examination, kwe kujja wano. Okay. Waliwo ekibuuzo ekirala ky'oyagala okubuuza omusawo? Nedda. Sebo, omugongo gumuluma guludde. Kati kino kigenda tugirayo details kyekimulumisa omugongo oba? Era bwe kiri. Program Buuza Omusawo ebeera ku Bukedde TV kokka ku Mmande essaawa 8, ate n'olwokubiri ziweera essaawa 8. Mpozzi tugamba gwe atulaba nti weereza ekibuuzo, okikola bw'okwata essimu yo n'owandikamu ekigambo omusawo obukawa kabanga n'oteekamu amannya n'ebikwatako n'oteekamu ekibuuzo n'okituweereza ku 8338, omusawo n'abeera ng'akiddamu. Tugendagendako mu bulango wa bakama baffe katono nnyo, tudda n'ekitundu ekyokubiri, tova wale katukomewo.